Nabweteme. Ono mwana akutte lyawa. Aha, mbuzo obadde ovaawa. Obadde ovaawa. Kye kibuzo kye nkubuuza. Mpitaako. Oba abaana b'ennaku zino baakula batya? Atambula butambuzi tamanyi na gy'alaga. Oli mupya ku kyalo. Teri akumanyi. Ngenda kuzaayo ewa kitaawo. Ngenda kuzaayo ewa kitaawo. Navudde wano nga nkugambye eki? Nkubuuza navudde wano nga nkugambye eki? Malofu na akatebe ntuule. Kati jangu ambuulire. Sembera. Kwegamba ojeri ya malo mchialo. Kati singo obuze, mama wona ali mugambyeki. Mama wona ali mugambye ntya. Simanyi ova kutala. Watani kwa kwagala abavuka. Hey! Mama nyimuka nako. Ogambyeki? Subhanallah. Damu chiyo gedde. Mwala. Okuze. Azini okuze. Mama ze. Bale ya nanakuata omugu kube na heka tisichia kubi. Mama andina mukazi munange wano. Sima njine mama obi na imanyiko. Wagenzo vamu chalongo obi mbino wikole. Kati avalenzi boku wataganyina boba mani. Oba mani kochi. Pula no mtu wabunu mideo. Na yo mani sigenda kusobola. Sigenda kusobola wane wange biganye. Biganye. Wano bashadiyo balaba bagende emirundi emeka wabweru. Tebabeera mu nyumba nga beebase.